bana enkola y'olunaku olwaleero tugezaako okulaba nti no inokomwako okusimba emiti okusimba emiti kibe kintu kya banaye tekwekomongalo Kawuga nga tunyiridde waliwo abaanawalaeyo oboolyawo gye twagamba okutunda emijoozi gy'amazaalibwa ga baffe Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi owookubiri tukimanyi bulungi nnyo nti enteekateeka za Buganda buli mazaalibwa ga Ssaabasajja wegaba gagenda okutuuka waliwo emikolo egikulembera olunaku olwo okutunda emijoozi eginaddukibwamu ku lunaku olwo olunaku olwo lujja kubeera nga 3 omwezi ogw'omusanvu tusuubira nti ng'abakulembeze mu bwakabaka bwa Buganda naddala mu Kawuga Mutubeena emikolo egyo tujja gyeyunyigiramu bulambalamba tugenda kutongoza okutunda emijoozi mu ggombolola lya Kawuga Mutubeena neyekubiriza abakulembeze mwenna nga tetunatunda mijoozi gino eri abalala olunaku olwaleero tujja kuva wano nga buli mukulembeze ali wano aguze omujoozi gwe era omujoozi ogwo tujja kyegezaamu olunaku olwaleero okulaga nti tusimbudde kale sisobola kusukkawo abe